Tuli ku Uganda Lifestyle. Thank you so much for following us. Bana faba miss kada ma competitions mpaka weziri. Tuonge tulonde lero lwa kubiri. Ndoze nchia kuloku satu kuloku na tugenda kwa tuwala. Abisa utubala angiri tulabe bani haba isemu. Atetu wanjule banafe. Aba Omano wa Jordan. Kakati, walwe mpaka izibade zitekekewa. Zibai ise people, zibai itanga people power marathon. Oba people power marathon. Zinone mpaka zibade nga zitekekewa mkuru badjo events. Gomita Andrew Mkasa. Badjo no warude nga mkono nga Bobby Wine. Elanga mtambuli la konyo. Kati yateke mpaka zinunga agamba. Ntibaga laba sondele Bobby Wine sent. Olwenso nga government yali ya muwero kuyimba mubimanyi bya chalenga teso abidda mwe byo last year tuzenga tubyogere cha negulo bobo entadanga mukukirizwa ku performing a revolutionary mu Uganda cho muchimanyi kati bana bamu baba chinyuiche baba John basalo bateketeke mpaka eza people power marathon era badenga just teka ngamba ndi lomaja kudukira wali ngomulamwa mbu kusonda sente kuyambako Bobby Wine kusolo kubanga adukanya ebyo bufuzi bya bigene maso. But finally, mpaka zino zizemu akavuyo. Olivyo kwanga badge ya tebwa. Walo mchala kubaita full figure muku wali mkambi eno. Yavao na atabuka juzi na atabuka ila badge yo. Na agama nti badge ya limba. Mpaka zino daziteka ula mutima mlunji nti asondila Bobby Wine senti. Mbubadja ya gala kuteka ula mpaka zino kusondila ko. Not kusondila ko, ne kutundila ko. Kiti sizo kudukila. Yafu ni mwaka senti. Agende kubidala. Buwacho omukuru yo Jennifer. Full figure wa yavao na akulachi. Mbaya ugele ngamu mbata sidika. Then bwabyogera enkambi nejjamu ennabe bajja agenda okulaba nga si birungi n'agamba wai kaapulinge off empaka zijjeyo. Naye abamu ababirengerebwa ababira mu nsonga ez'enjawulo baagambye nti bajja alimba tajja empaka zino lwakuba nti full figure. Abamu bagamba nti empaka zino bajja alabika zivuddemu olw'ensonga nga bbiri. Ekisooka ku shortlist yafulumye eya People Power Committee egenda okuddukanya People Power mu ggwanga lyonna bajja taliiko. Ne Jennifer nyini taliiko. Kati ate bajjale n'intention zezo kuvuganya kuba MP kyovula abadenga jaye wirawira ayogera buli kino na kiri awozange bagenda okuwamba eggwanga kati tebamu inkludinze mu list yeyo eya People Power egenda okulembera People Power mu ggwanga ndoza nanyiga era if not what things may go wrong bajjayinza okubanga omukwano ogone Bobby gwinza okuba ogenda kendera akusinziza kuba birangerere wala bwe babitotodde so that is it nenga zempa mpaka za People Power tezigenda kubayo okusinzira ku bajjo bagambye okumala akaseera maybe wanabaziziza n'alangirira amanya akyali wasemane lumenya okwanga mutugoberera.